the objective of the operation is to open up Afgooye corridor. Ku kisaawe ky'ennyonyi Mogadishu, omuduumizi w'amagye agakuuma emirembe ga AMISOM, Lieutenant General Andrew Guti, n'amyuka akulira enteekateeka y'okuzza emirembe mu Somalia wafula wa munyinyi, babuulira bannamawulire nti AMISOM etandise okulwana okugenda okusiguukulula Al-shabaab okuva mu kibuga Afgooye n'ebitundu ebikyetoolodde. Tewayitawo kaseera, abasirikale ba Burundi, Uganda n'abasomalia National Army batandika okwolekera enfo z'omulabe mu kyereereza kiri kasaawe akaali ak'ennyonyi akayitibwa Denley Airstrip. Abasajja abakugu b'entalo okuli aduumira Uganda Brigadier Paul Lokech n'aduumira Abasomali General Daga Badan be baluka olutalo. Bamanyi bulungi we balina okuyitira n'engeri omulabe gy'ayinza okwerwanako singa bamusiŋŋaana bagimanyi. Kyandibanga ba Al-shabaab amawulire g'okubalumba baali baagalo by'edda, kubanga tewayita ddakiika ziwera AMISOM n'egguka mu katego ke bakoze. Musange! Emmundu zitandika okuvuga n'obumalirivu. Nani, piga! Piga! Ekifo kino we tuli kirenga kilomita 11 okuva mu kitundu ekiyitibwa Afgooye. Afgooye ky'ekibuga ekirala eky'amaanyi Al-shabaab kyesinga okukozesa. Abamanyi ettalo ettale eryeruweera ekifo kino bwe kifaananako, mulimu obusaana bungi, amaggwa n'ebiringa ebyo, naye ebyo tebiganye AMISOM kola frontline nga bw'olaba bali mu kwolekera. Olw'okuba nti ebibinja bya Uganda byonna ebirwanyi bitegeera okulwanira mu nsiko bulungi, ensiko eri mu Denley ne Afgooye tebagisanze mu buzibu. Ab'ekibinja ekya tirale omuli abakubi b'emizinga n'emmundu endala ez'amaanyi nabo tebassa mukono ebiseera ebisinga nga bakozesa obunyonyi obukesi obukuba ebifaananyi by'okumukumu. Baba baazizza dda omulabe w'asinziira okukuba, era awo wennyini we boolekeza emizinga, bbomu n'ebirala ebimubunye emiwabo. Ku lunaku olusooka olw'ekikwekweto kino, aba Al-shabaab bana tebalusimattuka, n'emmotoka zaabwe ebbiri eziyitibwa eza tekiniko okuteekebwa emmundu ez'amaanyi zisaanawo. Ku lunaku olw'okubiri, komanda wa Al-shabaab ataategere kikalinnya n'abasajja bannamwomu abaali bamukuuma ebintu tebyabagendera bulungi. Ku olwo aba Al-shabaab 6 battibwa, aba AMISOM 2 baalumizibwa. Our mission is to get the all of lower and middle Shabelle and subsequently connect to Baidoa. Emmundu etokota emisana n'ekiro, naddala mu bikwekweto ebigenderera okutwala ebibuga Al-shabaab bye beesimbyemu amakanda. Ensobi ya Al-shabaab zeekola zigikubya nnyo mu lutalo luno. Al-shabaab baali bamanyidde kulwanira mu kibuga Mogadishu wakati ng'abalwanyi beekweka ku bizimbe waggulu ne bakuba we baagala. Olw'okuba nti ensiko tebagimanyi nnyo, tebasobola kukola frontline ya kikugu, balwana beetala n'okuduma nga badda buli we basanze. Eyo ensobi eba nnene esobola okumazaawo ejjo eddamba. Al-shabaab bwe yategeera ku lwokusatu ekiro nti AMISOM tesaaga, ne batandika okudduka mu Afgooye ne badda emabega mu bitundu by'e Kismayo n'awalala maserengeta gye bakyalina obuwerero. AMISOM ekibuga Afgooye teyasoose kukiyingirirawo si kulanga abasajja bagisuula mu katego. Wabula ku lwokutaano ku makya, baasala omugga Shabelle bongere okwetegereza embeera eri mu maaso gye balaga. Abamu ku bannansi mu Afgooye badduseeyo, ate abalala bagumidde omusinde gw'emmundu ezitasirika ne basigala mu maka gaabwe. Mu Afgooye town mulimu abantu ababundabunda emitwalo 40, nate Al-shabaab ebadde elemesa UN okubatwalira obuyambi ng'ebyokulya n'ebintu ebirala n'amazzi. Noolwekyo bwe tuba tukutte ekibuga ekyo, kijja kusobozesa UN okutwalayo ebintu ebyo, eddagala, abaana bafa buli lunaku. Kati ekibuga kya Afgooye era kikulu nnyo mu ndowooza yaffe, tulina okikwata. Mu mambuka kilomita 25 okuva mu Mogadishu, AMISOM yavudde mu kifo ekiyitibwa Masira kya bulamu mutabani we yali pulezidenti omugenzi Siad Barre Masira Muhammad, ne yeeyongerayo kilomita endala 5. Ku ludda olwo aba Al-shabaab balumba kitono mu kibinja ky'abasajja nga 10 oba 15 mu Baidoa. AMISOM esuubira okutuusa ebyokulwanyisa byayo n'ebikozesebwa ebirala ebiri mu kuyitira ku mazzi kati ne ku lukalu. Olwo abasajja n'abakazi aba AMISOM abasoba mu 12 balyoke bakyolekere abasirikale ba Ethiopia ababadde bakikuuma badde waabwe.
mu Mogadishu emirimu gigenda mu maaso kinnawadda oluvannyuma lwa AMISOM okugobamu aba Al-shabaab. Akatale Bakara awali ensiitaano ey'amaanyi yavaako aba Al-shabaab okudduka, bannansi bali omwo bafuba kunoonya 10 babeerewo. Ekitiisa be balumira mwoyo aba Al-shabaab abatulisa bomu weewaawo nga nazo zigenda zikendeera, kubanga abavubuka abeewaayo okufa nga batulisa bomu bagenda bakendeera ate nga Al-shabaab esanga obuzibu okufuna abalala. Olwaleero we lutuukidde, AMISOM ebadde erimu kwezooba n'empulunguse z'abasajja ba Al-shabaab abasigadde mu Afgooye, ekibuga ekibeeramu abantu abali eyo 40,000 nga basinga ku bo banoonyi b'obubudamu. Frank Walisimbi, NTV.